Musajja akwagala, tewali musajja akwagala nga tagenda kufa ku bulamu bwo. Everyone knows those contraceptives are so dangerous. Waliwo omuwala gwemmanyi kamubuliramu mu mubiri, ngeze engambo zetuwulira eza Gloria nti kamubuliramu, Junior, kamubuliramu mu mubiri, omwana nalekerawo ogenda mu kibada. Kati olekerawo ogenda mu kibada, where does that blood go? Okitegeera ng'omwana takyasobola kuzaala, tagenda mu kibada. She was just confused, tamanyi kyakola, mudwa azunga mu malwaliro wano wano wano. Kanze ne mugamba, wali ofa ati, "I had a boyfriend, he didn't want children, nangamba nteekeyo akaweta." Really, nze omusajja ogenda kunzi n'ogenda kumpaaki? Byantiisa era bikanga information gye tuli mu kubeera nga tufuna ekyaviiriddeko Gloria okubeera ng'afa oluvannyuma lw'ebbanga eddene bambi ng'abonaabona n'obulwadde. Junior Tamala Emirundi Junior yavuddeyo awo n'ayogerako ne Dorin ne babeerako bye bakkaanya, naye era okusinziira ku zimu ku nsonga ze baayogeddeko ezaaviiriddeko Gloria okubeera ng'afa, mulimu ensonga z'akaweta. Kyokka ate nga waliwo ne version endala abantu gye bagamba eyinza okubeera nga yaviiriddeko Gloria ono okubeera nga afa. Akaweta, Dorin ye agamba mbu kekandibeera nga ke kamuviiriddeko obuzibu buneeno bwe bateeka mu bakyala basobole okubeera nga babaziiza okubeera nga bafuna embuto bunnambiro oba enkola emu ey'ekizaala ggumba. So embu akaweta ako ke bamuteekamu ke kamu ku kyekimu, actually kyekyamuviiriddeko okubeera nga bambi obulamu bwe bugendera ddala. Kankuwa information eno oba story eno osobole okubeera ng'ogyewulirirako kigambo ku kigambo, oleme kubeera ng'obinteeka mukama nga ababyogedde weebali, naye nga sinabeera nga mbikuteerako. Bambi, kankusaba subscribinga no ku SMX Media, tojja kubeera ng'omissinga updates naddala nga zino. Ate naawe kennyini awulira nti wandyagadde okukola business naffe, ekulanga naffe, otukuba kubiko enamba y'essimu, ebisigadde n'obitulekera. Akatambi ke kano. Siina kyenziramu okulumamu, seekweka, sikola ki, sikola ki, seegaana, sikola ki. Senga wa Gloria watutidde omwana, naye nga bannange, singa nze mbadde maama, mbadde ngenda kukwata omuntu oyo yanzigyeko omwana, nte abaana be omuka omu n'omuzukulu, nga Bayibuli bwegamba nti alitisamu n'ekitala alifa kitala, nti mulibalirwa omusango gulibalirwa ku baana n'abazzukulu. Wallahi nandyagadde omuntu eyajjuludde Gloria mu bulamu buno. Maama bw'aba tagende, bakazi ne ba Gloria, mujje tukole emikolo, tukwate omuntu oyo, tumuttire abaana omuka omu n'abazzukulu, tubamalewo. Hey, baddemu amagezi, tosobola kutta mwana wa muno. Junior, obweta obwo obulaba, waliwo bwe bateeka wansi, waliwo bwe bateeka mu mukono, Obuntu obuziza abantu okuzaala. Junior, I've never used any of those. I've never used the kaweta, the kawan down, eh? Nze nzadde ku myaka 32, nazaala ku myaka 32 nga body yange ekyali steady, naye abaana bakozesa ebintu ebyo, Junior, bebo abaana batuuka okuzaala, Junior, olubuto ne lubula. Olina olubuto ne lubula because of contraceptives. Those contraceptives are very dangerous. Era me, I believe omusajja akugamba okukozesa contraceptives aba takwagala. Tewali musajja akwagala, tewali musajja akwagala nga tagenda kufa ku bulamu bwo. Everyone knows those contraceptives are so dangerous. Waliwo omuwala gwemmanyi kamubuliramu mu mubiri, ngeze engambo zetuwulira eza Gloria nti kamubuliramu, Junior, kamubuliramu mu mubiri, omwana nalekerawo ogenda mu kibada. Kati olekerawo ogenda mu kibada, where does that blood go? Okitegeera ng'omwana takyasobola kuzaala, tagenda mu kibada. She was just confused, tamanyi kyakola, mudwa azunga mu malwaliro wano wano wano. Kanze ne mugamba, wali ofa ati, "I had a boyfriend, he didn't want children, nangamba nteekeyo akaweta." Really, nze omusajja ogenda kunzi n'ogenda kumpaaki? Abasajja bemulaba bagenda baliira bwereere. Gwe noteekayo akawata nti oli mu love, otubaga omusajja takwira bwera kuwa ssente nga mutuyita bamalaaya, but you're going to use those contraceptives. Waliwo n'omuwala yagenda okozesa, omukyala yakozesa buno buno bw'abayindi oba obutegedde. Ogenda kuŋamba toli mukazi, naye ate mwaba babugulira abakyala nga temwagala bazaale. Okitegeera? Nedda, nze munaye nange obuweta nabukozesaako, naye kati nabuvaako. Wabuvaako kubanga buli dangerous, okitegeera? Kati just no omuwala yakozesa ka contraceptive bwaba China, yafa mukyala ng'alina n'abaana, yafa. Up until now the husband is still Omusajja akyejjusa paka kati. So bakazi mwe, mulekerawo okozesa ebintu ebyo. Omusajja atayagala mwana tomuwa magulu. Ye bannange, lwaki omusajja aba akumaliramu nga tayagala mwana? Is your body a dustbin nti agenda kumaliramu amazzi ge tomanyi byalidde? Oluusi awunya ebyennyanja, amazzi gawunya ebyennyanja byalidde, ng'okanya kuteekawo magulu kumaliramu. Kati ate bino bye bagamba mbu abasajja mbu babusengula, naddala ezo kabuzi sitayiro, mbu basengula obuweta. Kyenkugambye, wasanze omusajja ng'alina omugo guli omuwanvu, sajja ayinza okuzina n'akumalirako. Ate no waliwo abasajja abakuzina nga alinga aliko ebyewaabwe, nga alinga azifu waliwo ebimulinnye. Bwe babasengula obuweta, Junior, eh? Akaweta bakateekayo ba centimeters mmeka, naye ng'oli alina semudondoli muwanvu akoma eri. Ogenda okulaba akaweta akasengudde kayingidde mu mubiri, bakanoonya tebakalaba. Be babawala batuuka okuzaala ng'omwana zero, wuuyo bafunye kansa. So women, please, mulekera okwesa ebintu bino. Ate be babawala abatuuka emyaka, kyova bagamba nti watuuka manya emyaka 35 batokyazaala. Byebyo abakozesa contraceptives baba balowooza buli omu zaakozesa. Some of us tubadde fertile kubanga tetukozesa bintu ebyo, tetukozesa contraceptives. Junior, nze nga muzadde ku myaka 32 and I'm still fertile, ngenda kwongerako omulala, okitegeera? Kubanga ebyo nali sibikozesa. Kyali fertile. Tomala gandya nnyo, kubanga byo binonsense nali sibikozesa. Ye nga otandika otya? How do you encourage me? How do otandika otya okungamba nonsense? Omuteekayo akawe, teteekayo kati, ogenda kumpa mmeka? Omusajja amala okuzina, mbu tewerabira kumira kadagala, kubira nessimu takuwadde na 100, tewerabira kumira kadagala. Abawala mwe mwebeereko eno. Ebyo byebyange, Junior, bye. Munoonye Honorable Nsereko, kubanga alabika yasobola kati okutuyamba okulaba nti engeri gye yakwasaganya edda ne sipiika, kuba ngambye sipiika wa palamenti yawaayo dde 5 miliyoni. So kati Honorable Nsereko engeri gyatuuka ku sipiika gwe tuba tukwatagana naye, so abalina essente, Honorable Nsereko gwe tuba tulaba, kuba abavubuka b'e Dubai mulabika ebintu byammwe bitulemye. Buli omu asonda, tetwagala tumale kusonda ssente ate muzirye. Kati mami, bwomulaba olina mugamba ki? Akasimayiro kaba mami. Kyokka nno mami waali eyo alinze, ayagala bambi kwogera naye, naye olwokuba abantu babadde bangi mbadde siina ngeri. Mami saawa yona ogenda mumulaba, gweolinza olaba e. Tofaayo, ogenda kuddayo ewaka, tofaayo. Mami mugambe saawa yona tujja, kitegedde? Ate nga tuli balamu, ate nga tuli buli kimu, ateekeko kaceere katooke. Doodo byonna. Byonna. Ng'olya nnyo. Abula olabika kati kirabika kulya kati kyekikulu, appetite. Kale ffena mwena mwena abatuyambye, nze ne Gloria tubeyanziza, wabeyanziza abantu. Kale mukwano.